Nkenene zemude no pain abasuga bakulaze. Kanyamu kali mbagano bagame kali abagana namuti muno de Bobi Wine. Bobi Wine agenda kubassa mwenne nnawo. Nabadde nsoma posti y'omuyimbi omunga agamba wano. Nasomye posti y'omuyimbi omunga wakana bamita sima Big Tree mugana wange yagenze nakola posti naga nti Bobi Wine wafuuka president alwalira abayimbi ku copyright. Mugana nge Big Tree uli mugana nge sigenda kuddamu olwesoko zino nsonga ntono nnyo kusinga akayimba ke wakuba akasimanyi. Wina akayimba ke wakuba ne kagenda viral mukama yakuwa omukisa naye ako kayimba katono nnyo ku ggwanga tuli mu Uganda ne bisinga okubanga twetaaga. Nenga posti yo era kanjikolesa okubeera nga nsindika message eri abayimbi bonna. Mumpulirize. Wafudde n'ogamba nti oyagala Bobi Wine wafuuka president singa bayida gwe posti yabadde gamba mbu singa Bobi Wine afuuka president alwanire copyright y'abayimbi be Uganda. Mukulu Big Tree n'abantu boolina eyo byonna bonna tubawe ekitiibwa abayimbi naye nakuba message egere kuli muyimbi yenna. Mwe bamazimwe manyi muli bangi abamu mwagenda kuyimba kwate mwasoma mwagenda muyimba kwate mwagala kubeera basomi abanya bakozi mwagenda mbuyimbi kwa mali bakubiba butayimbwa simanyi ngeki muli mwefula mukigondete muli bayimbi kati mwembwa mwagenda soka mponinga buli mujeito omuyimbi sina mbo ina yiti songo bato naye omanyi oli masikini ngo oli muyimbi iyo kaliya mu Uganda oli mutabu nekisoka tosobola kuddawo ne musubira nti musubira Bobi Wine gwe mulina mwesubi agenda okubabbulula nga mwe bamazi Bobi Wine ine ebintu byayisemu nga tannatuuka ne wano nga muyimbi munene musirika tugenda mpola mulinze Kyagulanyi agende ku ntebe mba abayambe ne copyright Uganda nene nyo bino byesiba mbagamba mu social simanyi social life ya mu yolita mu ofuna mu enkwali atongeyo byeyo mujjo okozinga ogwo n'ogweta mu Uganda nti bwogera tebagenda guwa makulu olw'ensonga obulamu bwa social life butono nnyo mu ggwanga almost bantu nga bataano ba social life tulina mu Uganda ate bibana ababulu kuba basinga batalina mwasirizi bakubwadde emiga basinga mpewo za kikaze zibasumbuwa abula obufumbo bwalema waliwo ensonga kibafuka ba social life abalaja sibekaza bwekaza nenga batunda mibiri mu efome aba bantu batono nnyo mu ggwanga kati ne bamiziki muli batono nnyo bwofulombo bolowooza nti Bobi Wine ekimutwala mu kubeera nga agenda kutufuga tumulonda bagenda yamba bayimbi mufulu njagala mumbulire mwembwa mu Bobi Wine banga lyabadde ayitamu ebituzi byasidasanga mbadde mulirinda so Uncle Big Tree nali nkusuubira okukola post ogambe Bobi Wine bamukkiriza okuyimba ojja walo oyegamba nti Bobi Wine wafuuka president atulwanire gwokozeewo ki mu struggle ng'ayingira entebe mwetuddeko mulinga bamazi mwetuddeko mulinga bamazi mwagala bitiibwa ate kati enjala balimu abasinga mugubya amanyo mulinga bigundi bya Beringi tembale temya kyemulya muwe temya desezi bulwadde odolati munyo olusuka tewali n'ofulwa mu nyumba lusuka bawunyanga mbuzi kalomeri embuzi ennume kati muli mu mbeera bibisanga bye mwogera kati ogenda twacha n'ogamba nti Bobi Wine singa afuuka president muyambe kafuuke president oyina eddoboozi lwaki okuba party after party notakuba okayimba kalakateeka mu struggle Bobi Wine abadde onayita mu bintu bingi nnyo nga mbadde muzi naye bano abavubuka bajjo kale bavubuka mmwe mujoga kati mulinze omuna Uganda ssaawa zino ffe tugitukube tuli mu wakati kampeyini zatandise kampeyini zitandise kati tuzitandise they have kicked off already kati kampeyini ziri mu kutumenyawo twogenda ku malusu mulenda okunywa ku shampompo ka shampompo nina okukanywa tuli ku shampompo tunywa mu somi nina Alinga kakoma mune ku ntongoli ngenda bakuba gwe mpaka campaign wene gwe nkankalira ko ne ntongoli mbagamba Kyagulanyi sentam muswago jali mu katsazo tuli mu kugusa temusuubira nti Kyagulanyi na gwagenda okusembera tenda kyamukoledde tosuubira nti Kyagulanyi na kyagenda okukolera oba okusembeza tenda kyomukoledde mwenna abalaba Bobi Wine the smart man mwenna abalaba Bobi Wine kachanga afuuka mu pitch nonchogira mu lujjudde the whole of the music industry nepinga kale mujogamba mmwe mujoga nchigamba buli alaba video again Bobi Wine yafuuka MP member of parliament abayimbi bonna baakiraba bubi edda bamugiragiranyanga ku nkwayi ng'omusajja omukulu agenda okufuga eggwanga lezino muyita mu Big Tree namulaga imene muli amaziga abanyamu omukulembeze wange omuteka mu ba Big Tree those people there by default bali mu nsobi omukulembeze wange nimuteka n'omugeraageranya muteka ku minzaani who's better eyo Bobi Wine takyabisobola kirungi era Bobi Wine yayingira ebyobufuzi bwenna mwamukyate wabereza
wabirawo muyimbi asemberedde Bobi Wine nga yakajja anoonya sympathy card kino nkiddamu wabirawo muyimbi ayesembereza Bobi Wine saawa zino anoonya kulumala kuba kati wosembera Bobi Wine olabika mangu wabirawo muyimbi naye abayimbi abasinga pameka abasembera Bobi Wine nga baagala tutumu Moradi Mayinja kolo nyimba simanya South Africa bamutunze soka no Bobi Wine okuyimba nyimba eziri simanyi politiko Bobi Wine yajja muguni kalona ni Mayinja ekaso kokuleta omude kukalinga ejjute negete kawadi kati kugundi era mwakala abo wano nga tuwogira kefula kalimo olwa MP kalimo olwa NRM mulunja kafala akomwa era mwakala abo Bobi Wine wajja kekaso kangeche babinga akera nafumbireze endiga akatogo ne kasondo omuteri kaje koisa ne kusho ya kusasira keerage ke promoting ako kawambwa baka tugulire emmotoka baka vumbi ko mugati mukabwa kate kasiri kakali eyo Bayuda mani bebale medde ku mbela bani mwachi tibo olwensonga soka mubali bantu ba media noye bamvubuka munnewe yajja ne yegatta so Bobi Wine mwenna abala music industry muli abayimbi abawera millioni emu oli abayimbi basatu ewuje basiba batambula na muganda wa Bobi Wine ngabo ko muyimbi angambe titwagende magere Bobi Wine natugobayo Bobi Wine yali agobye yo muntu chewa mweyo nze njagalo muyimbi ajangambe tibamu yagenzo okulya ko Bobi Wine campaign Bobi Wine amugalira sebo mwagala Bobi Wine agende mu Uganda mbatu se abayimbi mwinenge je mwefuula nti mwe mutambuze enseno ngenda mbalaba kuba muyimbi omwasobola okomplinga mutayina mmotoka naye nga akimanyi ekyalo kyavaako abantu tebayenda jasina siringi 2 bigula mafuta mutadooba yena complaining olw'emmotoka mutayina mmotoka gyavuga abayimbi balina eki abanokera timunaaba abayimbi ngeri gye beetwalamu n'abayimbi balina engeri gye balowooza nti nno be bafuga eggwanga lyaffe omuyimbi wasinda losindira ggwanga lyonna omuyimbi asobola okomplinga musirira mmotoka president nsagala sima emmotoka njagala bizinensi nga yesabira ng'omuntu ogwo muyimbi ogwo naye erabira nti yejava oliwo abantu balina kye balina kye balina nze abayimbi bansobera malina okunywa ku shampombo mu samino ati nomweyirako entongooli nti baagala Bobi Wine abalwanirira copyright pengo nabogerako mupenge zibuli nze mbuli ngani sawa zino Bobi Wine amanyi bagenda okubeera wali nga bateredde mwina bamanya kwanza bimbi mwine kije mwetwalamu kale mugana nge big tu nakula na yewe simina ko buzibu naye andibadde agamba Bobi Wine ono wafuuka president lugudo lw'entebe balukole amanya kyalowooza ku kiri ekimugasa nti asobola okubamu obusente bwakoze mu party after party nabeera mu business adduuka nnyo oba alinamu zirole oba zigenza okukola business osobola kubeera nga zikunnama oba nga zikwamira ku nguudo ngezi oba kwaba ayita nga mefuna akabenje kagenda ku show ebintu nga n'omuntu wa wansi abifunamu naye gwe nojjaawo n'ogamba kale basajja mmwe mujoga naye mbabuulira tewali Bobi Wine gwagenda kuyamba kuba tewabaddewo mu sitwago era Bobi Wine mulaba simu mumugamba Bobi Wine mbatukubire simu atugambe tukerawo okuvuma abantu omusajja omwagala muwa buzibu Bobi Wine muyita musiru mbakuba zibu agambe mwe temuvuma yakowa ku mutima akowa abasajja mu omusajja oyo yabakowa nnyo mbatakubira abasajja bebe buno abagambe mbusoyo baba abawagizi be abali mu bulumi buno temuvuma abantu Tibade mugula. Asobola okukyogera kuwa nenga mu mutima ayinza okubanga nabyada naye ngibulamu bulumi bwaffe abuwulira. There is nothing like cyberbullying mu Uganda tugyeko obusirusiru. Oyo somero twamukubyemu dde entongooli manya simanye shampompo. Twamukubyemu entongooli. Era abejjinya ebagirese. Yabagamba oyo musobola maama. Omuzazi atulumaluma ddapaka mu mabina ngo yalina tatugamba. Muhozi mbalese kandi sinza okunyiza bano ba first son baba bali yamulese simanyi kati omukazi ngoyo kata agenda mu nsonga naye kyatugamba tosobola wote kyagenda mu nsonga toyina kyagamba mu mukazi atagenda mu nsonga alumiddwa aliwo munyala kusitwaka abajja kuyomba ngoyina kyoyinza okugamba omukazi agenda mu nsonga naye mannamakulu ajja sikubeera nga aliwayo obuwija sikabina kabina mannamakulu ku ddoboozi yoyira obeera bubeezaayo n'owata akabina n'okayiweeyo busebunya nakakubinga zuukuka nnyabo ddoboozi yo lyabuti nuso likuswaza olitta muganda wange bitone kyakabi nnyo nkulaba kwoli okera kumanja kuyonya kabina Dr. Simba Imundo nawe yakwagala mbakube ngalo
engalo bazikuba n'ejjukira gye wava leema nga tolabwako olinga ekyangu ekiganda zikukula beleema fina amasanyazo olaba nga yimbira NRM tubeewuunye yaggwako yakuba dda mulaba alinga musokolemu ebyenda anonya zere zigula ddalozi guzituna amasanyazo mulaba alabikako taja ina mannyo ina yaggwamu nayagala omusajja wamita simanyi omusajja simanyi wamita oli omusajja yani simanyi Kenya abere South Africa namuzana bamuzana namunduka kagenze ku sini ye bwati embeera ze kati embeera ensi yamukuba alinga omusokole ebye tacha ategeera oyo muleka nagera nga tumutegeera manyi nafe kuba eyo struggle embeera Museveni agitadde wagenda asabisa ajja kudda negwirima gutwaka sondera wana embaga vuma kumuzika lema na kukuya kwata kwa sembizo zera kuyamba ku wundi zenja babu mabonna mugere mulobe wale mbone musaiba bullying tunya no pola chinje tutanseka mugenda kwagala kyagulanyi ku kifuba Waliwo abagambye mutwe Bobi Wine tumubakaka tugenda mubakaka if necessary tugenda mubati olaba mwasa bavumbi ko obugati gati just tebugenda mutebwina mu 10 tugenda mubavumbi kamugenda mule paka ebigire bibabu nebigire bitu bimatekeyo mujja kumwagala kifuba manche nafuna manche nasigaza nafune dembe kasa nafamba sajja bali bambuza basajja bali bankozesa ebintu abo nanga sina seriyagala nemusiri kinkulabe woli Neba kuba programu buzabuza abavubuka kola boti mukagambe boti kama neba bayina ne kirasezi Neka ogenda kunimba kipenge waabwe nzija kula ifune njogere ebitu ngambijja ku mutima obusungu bwange bunni makadizo kyangamba mbu simanyi mbate rinda ko simanyi sala simanyi safande sali akwega ahead baba directinga dibo ino okwogera kicho ogenda okwogera baba asendinga nze penge bloga nabwanu blogo ntago kyateka mu bu notes mboyogera what nze nadda ku ngobi gwemfiira tukunyugiza zitwagenda ngejinja gikyaliragera ngobi we yayogedde president wange jinja ine ebikajjo abasoga abasinga mu manyi benjogera ku wachi muli ebikajjo bamwe nebidiba by'amadivani nebitambula omugwira tasobola kubyogera yo mazabera bobeza okwataga ko wegalinga gangamia apanga mapange najja nawo zamba ayogera abasoga ngaliwo omusoga ali ebikajjo ku macha itakusobola kukera ku macha mbange ne wali ateke yakabina bamuzine bigula yakira ku macha nagera nakola mazigo okira bukezi wali just kola nero ko pingi ne bakutera wolo kumirwa $1 obolo arandi wali wakira ku macha omugala nalima ebikajjo je babigula batwala bya madivani ngabo yogerera omusoga yo yagala kyagula nyi yamulazo omukwano mujja kwagala Bobi Wine kifuba alize mugenda kundopo ne Bobi Wine bagambe mumwadde obuzibu kuba mukwano gwe Benanzo jabba kubamu wado ngambo jabba ku message naje Benanzo genda bakku bam DJ Benanzo wafe nsonyiwo butakudda mmanga lasa mbadde nkwasaganya ojabba kubamu Benanzo gosalawo lunaku ssebo sagala kuddamu kulaba abantu bagwano be promotinga ku page yange mugende mtwale eri amaziga mwe nakyawanza abavubuka ndaku ku mutima ni omutima ku munaku ni omutima ku munaku nyinze bulinzi lunaku ni sindika 10 nga bangambye omuntu afudde nze nakyawa abantu ninze bulinzi just when sindika 10 lwa corona making sure nti omuntu bamuziisa ampereze video nti bamuziisi nenda nakyawa abantu nze dunia eno njize bingi njagala jasi balabula omuntu bamuziisi mbagambe tusigala ku ngobi tugenda namu bapiika era nsiba mbagamba mwabagamba musimanyi cyber bullying njala Bobi Wine ajanya angambe mbudisa and this ro mukwano gwe gwendina ajangambe musimanyi gulo mukwano gwa Bobi Wine gwendina njagala kala jamvu nane ro mukwano gwendina kezo na udaga bagenda campaigning la Bobi Wine kyakabi Anko Kenzo nsibo ekyo bwetambula ngobyo yo mulaba ngobye bamutonda Anko Kenzo nga ngobyo oyo omubuza babi amusula mu kifuba buli kyakwatako kibeera kya mukisa oba campaign nze oba to campaign nze ku kya music kyoyogeddeko oli musajja mu music eno okole sente akyo nkukkiza kola sente ng'omuyimbi naye akasajja kabayita ka Bobi Wine kabeere nze tekanneetaaga embasikeesi kakaberenze tekanneetaaga kati kiri kuffe just ogoberera ekituufu n'okakolera nga tekajja kukuwa sente kuba tekajja tusasula fembi kati Kenzo muganda wange anko ngobyo oyo mulaba
Obanga mu district gye basinga okugamba nti nevaamu Nalulungi bwati ne bwati. Nalulungi n'akola sauti n'agamba mbu temumulonda. Ng'obyo n'akyalayo enkeera. Nga naye wakulira Muyembe wasikiranga enfuli. Wewe kwekweza kwa zali yakula asira bana bawa avuga ggaali. Kwepe bazirabye bukulu akafuna semwa. Bana ngewe kuza ku musitali wano genda paka mu kagogwa no mu over ngo birabe ebintu kuba bavuga ggaali ntoye ndoge toyize enkomo. Nga no bakulira mu lujja luwe kweyeza mu babulide nti Bobi Wine ali kugunde badduka emisindo okulaba Bobi Wine kagenda mulimba ki. Obuwambe buli mbongo bwaffe bwe tunakkiriza okusigala nga tuli bawambe ffe tugenda okufiirwa. Bobi Wine does not need anyone to pay him. Does not need to pay anyone. Anko ngobi titaga muntu yenda musasula. Mba kusasula ngobi omuwagiri. Omanya amanyi ga ngobi. Gakuba ne makeup ega mujabulula. N'olujja lwavugiramu eggaali bakeera kudduka bagamba ngobi ali wali omwana waffe ngobi ali ku radio. Abasoga mwena ino. Mbate mutwa nyimbo oli yagambi oli simanyo oli yagambi gwani agamba ku ngobi. Nga ate sawa zino Babi asobola okudumira ekintu gyova abakazi bali bakuba emiggo. Babi asobola okukola ekintu kyonna sawa zona orderlinga n'olaba amaanyi. Basenga bonna banyiivu. Kazi kivudde yiri eri kyonna kyakutuka kutukadde enfuli. Kinazikuba munawo wa order chi. Mbu cyberbullying. Who's cyberbullying? Who's cyberbullying you here? Nobody is cyberbullying. You damn to see the walida kulinga amazi. Manyo batuli tuli mmere. Todamu kumanyina muna Uganda tuteka ko safari ya muna Uganda ku family ne mu boji yinsu musafena twagala Uganda obida yo dolinga amazi. Obeda di Kenza wetu ni muganda angeze kwagira kuta music eni ale mwe kusasula ngugenda okola. Babu na sasu degenda okole ngewe wakati kwa matisha sina buzi blood ngenda okole sente zo nze ku kyami bwanje oli munna muyimbi nkukiza okusaka sente zo nawo ozagala. Ne anko ngobe. Nze mumanyi yali ansudde ku ttaka lesidda nze mumanyi abamu. Mama esimba mu ne mukuha. Era mumanyi abamu. Mwawunze kati mu China kye mugamba gwanga. Bobi Wine mama esimba. Bobi Wine bamwe esimba. Ate. Jamutanna manyi ekirala. Nzale mwina kukimanya kifo kwetu ya kibamanyisa kifuba. Le mozi project tugenda kujikuba yonda paka wansi genda kubira ngetinda kuyimira. Nzere bala monsanyusa. Oli ku ango ngobe. Oli go olwani so mumanyi. Wamwe na history wamu. Wale kange bivulu benga sene za kusembiza yagara. Wone otulamu ekikumi agamba sijja kukola. Okamanyi kali systematic Bobi Wine. Mukayi mirya ku kitufu kama mide ku. Kakugamba nganya ko kaddabi kaba kagalabi.